agenda okubulira nga ate amasimu agakuba nga aga poliisi yangu leeta ekyapa kya muzeeyi muzeeyi akaaba poliisi yekuba oba abeeyambazza ekyambalo kya poliisi nga siba poliisi basirikale kubaako simu omuntu gw'otalabyeko neŋŋamba bino nga bisusse ate poliisi kati yebanja ekyapa neŋŋamba kinsusseeko nkubira ku bannyinaze ne mbannyonnyola nga bwe tobabuuza poliisi yawa taata gye mba nkireeta anti kati oli yeeyitanga aweekira kati amasimu ago ne nzijanga nga ngaweereza bannyinaze abo ne bagamba munoonyereze ku masimu ago bano beeyita abapoliisi b'ekira eyasooka okkuba eri 0755 87 51 15 ng'agamba atyo oyo ye IO ekira kati ne tuwabeerawo eno endala eya 0783 144150 OC Saidi Kira era yemu eyina 0755 15 59 49 oyo ate yani era yesamanya yesamanya ate eddala eddala ye Augustine oli yali aba mu office kyoyo ate naye bonna bakubanga basinziira Kira tugende ewalala naye babakubira babagamba bigambo ki kati essimu ezimu ze babaddenga bakuba baddenga batera kukubira mwami Ssaamu nga bamukubira bamugamba era bonna babeera basaba bya bugagga bya muzeeyi kyapa baagala ekyapa oba twagala oba tetwagala tulina okukola ki okubawa ekyapa oba tukiremedde bajja kgenda mulanze ekyapa ekyo bakite ku kavieti kibeere nga ffe kye tulina kiki amasimu amalala gakubirwa galiwo amasimu amalala waliwo 0785 65 49 oyo ate eyo twagenda ogizuula nga yamaama ono ali ewaka ng'ate ye bw'atera obakubira agamba atya era naye bw'akuba asaba kyapa akubira mudoboozi kyala akubira mudoboozi kyala ndiyasooka naawe omuntu nga mwana mulenzi bwe yamala n'addamu ffe mukunoonyereza kwaffe ennamba eno twagenda ogizuula nga yeyamaama yennyini kati ate amalala amasimu newabeerawo eno 0755 73 36 39 ate oyo oyo mwami ndiwulira gemenyege beeyita siyinza kulimba tetumanyi naye ngaoyo ndiwulira bwe yakubira yagamba atyo ndawula bwe yagenda okkuba nga ogwasooka yakuba nga byali ku bya mmotoka ebyo ne bivaawo kati abanja kyapa oba emmotoka maama yagiddiza kaakati abanja kyapa baagala kimu ekyapa kyawaka bo batunde era kyagamba ffe twagala ekyapa tutunde ewaka ate ono CID nga yetomwogedde ono CID bano we bakuba ye bw'atyo bwe yeeyita agamba CID eti nze ndi CID twagala ekyapa ekyo mukireete wano tukyagala mu bwangu nabaone osi mutesi era naye waakuba bonna wano nga bwe mbakulaga eyi mukati eriki yakyapa lumu nali ndi mukyalo eyo nga tebaze bavudde Kira bazze kunkwata nga bambadde yunifoomu nga tewali ayina mu yunifoomu n'omu nga bajja kyamaani nali ndi awo nga naye azze nabo kyamaani wewaffe mukyalo nga aŋŋamba abambi bano bakwagala newange eka wasigaddeyo mwennyeko ye mwana w'omukyala maama ali wano omwana weyajja naye eya nebaze okunoonya ekyapa neŋŋamba amanyi kyamaani kanaabe ne batandika okwekyankakyanga obaagala kunaabula ne mbagamba no nina eddembe lyange toyinza kuntwalanga bunsanzi mmalako naaba era nanaaba nenkuba engatto zanda nembaga tugende bakutwalawo mbu bandeeta Kira bakuleeta ate bandeeta maama mwagomawo kaakati anti waliwo ka distance otuuka ku kkubo okuva ewange kati bwe ntuuka ku kkubo ne mugamba tukutuukawo ng'emmotoka weeri neŋŋamba kyamaani oli muyaaye ko kyamaani ate ki naŋŋamba mwennyoko oba oli mu mmotoka nituuka mu mmotoka nemugamba no simumanyi nemugamba siina gye ndaga kubanga bano sina gwe mmanyi tewaliwo ayina mu yunifoomu tewali ayina kaadi nembagamba tebalina gye bantwala neŋŋamba kyamaani kanzijo pikipiki yange tugende ku poliisi yewaffe ejja okumpa obukumi ejja kuntuusa ekira tutuuka ku poliisi kati bo olwatukalinaga oyo omubbi yabba ekyapa nga bwomanyi poliisi obwangu yankwata nenteeka munda neesiba ne baggalawo poliisi yawe kanoni kaakati
nali nkyali munda DPC we yajjirawo. DPC bwajja yabasangawo wabwe n'ababuuza abayiki nti lulaze mu bbi ali muno. Nga bamuwa reference gye bazze nayo ng'ajjako ennamba y'essimu ng'akuba nga gwe yayogera naye n'agamba bano bayaaye. DPC yagula obuguzi nanga afuluma tambula genda gy'olaga n'ayomba nabo n'abagamba oba mugenda wakayihula oba mulagawa mugende mumpaabire mumuggulidde. Ne ntambula ne nzira ewaka. Enkeera ne ŋŋamba naye bino tebyetaaga kkoma wano. Nakwata kiyamaani we waffe ne tulinnya ne tujja ekira police station ne tunoonya fayiro y'omusango omuvunaanibwa ogw'obubbi. Nga teriiyo ekira. Ne nsigala nga ŋŋambibwa olwo mukodomi wange ne mugamba naye mukoja yasigala onoonyereza ku fayiro. Obuvunaanyizibwa obuli mu kyalo. Mukoo yaŋŋamba yaddamu ng'ennaku z'omwezi 14. Yanoonya fayiro n'ebula. Ne tuvaawo ne mpita ne nkomawo ng'ennaku z'omwezi 16. Oli mu kunoonya fayiro? Noonya fayiro. N'ebula? N'ebula. Ne ŋŋenda ne bannyinaze ntunoonya buli woofiisi twanoonya. Fayiro n'ebula. Kaakati mukyo bano abaakubanga amasimu tebaali bapoliisi, baali bantu ba bulijjo nga beefuula abapoliisi. Fuula abapoliisi. Boonoona ekifaananyi kya poliisi nti ebanja ekya? Bwe kiri. Kati bwe tunoonya fayiro, woofiisi gye twasembayo okuyingiramu. Omusirikale ng'atugamba nti fayiro yazze wano tetwagikutte nako. Yatuuka 15, tebeza 14 mbu teyaliwo. Ate 15 n'evaawo n'egenda ku PSU. Tugenda kutuuka ku PSU. Ne bagamba fayiro ate tetugiraba. Nga bagamba akola statement nga nkola statement. Akola statement fayiro tebagiraba? Tebagiraba. Ani alimu ku PSU we mwatuukayo ani we yakozesa statement? Wafuna kulinya? Linya saalifuna. Naye mukodomi wange ayinza oba abyagali n'agamu. Kati baamaliriza. Banga nti muzeeyi gy'ali eno waggulu. Kati nga batukwata ne bannyinaze abo. Yatuyingira eri. Muzeeyi awatali kusooka mubuuza ye yagamba njagala kyapa kyange. Nga muzeeyi kyapa wakimpa mu buntu bulamu abaana baaliwo ekika kyaliwo. Naye gwe ate okutandika ebyekyapa okibanyize ku poliisi nga kisusse. Ka ne nva ku PSU nga bagambye genda oleete ekyapa okireete wano. Kati bwe nabeerayo ne ŋŋamba poliisi ebanja ekyapa etya. Ne ŋŋamba nedda sijja kitwaleyo ku PSU. Kati kye nnina okukola nabeera nga nkubira abakadde baffe baganda be abamuzeeyi olw'o jjajja waffe. Ne mbagamba bannange tutuule ewaka. Muzeeyi tulabe ekiki tabu ki nze mujjembawo eki. Muzeeyi nsigale mu byange kubanga oyo okuntulugunya buli kadde bajja mu kyalo okwagala kukwata ne bakubuuzaako emirembe. Kye njagala okubuuza ekyapa tewakibawa? Baasa kibawa. Wakikuuma? Nakikuuma. Lwaki okikuuma era olinda ki? Kaakati maama omulamwa lwakuba nze saategedde nti nnaabasinkanawo wano naye ng'omulamwa gwa leero meeting ya kika. Nga yebadde nze mbeese n'ebiro bino okubasanga wano nze mbadde simanyi nti mujja kukola ki? Kubeerawo. Nnyonnyole kubanga otudde kamera zange. Ekyapa muzeeyi Paul akikuwa okigaanira. Nga nti wulira ogaano kiwaayo mu mbeera ey'okutiisibwatiisibwa. Wali ogoba ki era ki kye wali odifending awo? Njagala ompe ku magezi kye wali ogoba. Kati okuwaayo ekyapa ekyo nali sisobola kukitwala ku poliisi. Nga muzeeyi taliiyo lwa nsonga nalina bukakafu ki nti muzeeyi anaakifuna nga muzeeyi kyekyaŋŋaano kiwaayo. Ne ŋŋamba obukakafu nina bujja mu kika nti bwe banaatuula bonna muzeeyi nga nkolera ekiwandiiko nti ekintu kye mbadde mmanja mutabani wange akimpadde kati ekika bateese ne muzeeyi be banaamanya siina nsonga ndala. Osobola okindagako ekyapa ekyo? Ndabiddawo kitadde nsaba kulabako bwe kifaanana nkisomeko. Omanyi ekibuga munnange. Bayinza kikwakulako. Butayi Charles taata gwe yawa obuvunaanyizibwa obw'okukuuma ekyapa era yakiremera n'agaa tasobola kiwaayo mu mbeera eyo etategeerekeka. Butayi yatuukiriza obuvunaanyizibwa bwe n'asigaza ekyapa. Kino nno kye kyapa katusome mutulabe. Ekyapa transfer z'ava wa Mubaraka Nadduli ne kidda mu Paulo Kalangabusa owansawo na mugongo era nga kitaawe Yowaana Muwanga yeddiranga ye kye kino ekyapa muzeeyi kyayagala. Naye engeri amaanyi muzeeyi gasabisa ekyapa kino ng'akyali mulwadde
mu kutegera kwange okutonotono ndaba nti waliwo ekimusindiikiriza. Muzeyi bw'abadde ayogera nange agambye statement bwet. Agaye nti ayagala okutegekera abaana abakulu n'abato. Tayagala Mukama amukowoole aleke ng'abaana balwanagana. Neera mubuuza ne mugamba ky'ogamba muzeyi otunda. Muzeyi yangambye yes ayagala kutundawo wano abaana buli omu amuweshe yeeyiye batandika obulamu bwabwe. Bigambo bya muzeyi. Ngenda kukikozesa ngenda kulya wano saagala kuyombagana nga nfudde. Ayagala kola otya? Kubaawula abaana bakulu mu bakulira waabwe n'abato bakulira waabwe. Mu ddoboozi lye ttonotono newankubadde kati ng'akubye ku matu bw'atyo bw'angambye.